oba side chi okola chi bichi omuntu yandye zotegera ka bio data abo ya akati nze ndi musajja muyimbi ngale mbagange era nyimbe nyimbe za gospel nyimba aziyita abantu nga zibaleteri Katonda mbeera mu ndi musajja muna Uganda era mbeera Ntebe Yanga music mutambuliza on Tebe Kampala district ezebili ezemu ndiro chapira mwintu okay era mwintero kuwerereza music wa mutandikali music ya mutandika mabega ko dala na chali na kusomero na atandikira mwintu didi club mens janga atukola ekuva kusomero ka 2011 ngali ko ndimbo lango soka sebo lembachi nimbo ro baluita neu nyekisa cha Yesu unfortunately sizze nalo na yenga wena recording olimba langu soka ka 2014 wena kola video yange soka era 2014 okuimba wena kutu wale dala dala serious neleko kubanga nchitu wale dala kifu chikuwe nyo wale msa adamu lokole wale msa adamu lokole walo kukali ya na loko kanga nchali mwana mto kubanga nazari wa mfamile na lokole na ye wena tuka mu 2007 nalimu form 1 kubanga P7 na jimala 2006 ka 2007 form 1 namba tizibwa na ine miaka 14 kati ya ule unakuwenzikiriza anti naloko kasicha ali mu dini ya mama wange na tata wange na ye kati nimesalirawo namba tizibwa Ronnie Mutumwa abairani abairani banji basirana banji balemwa abandi bafanaira Abairani akuyambye, abairani akukumye, abairani. Abadde mukama, abadde mukama. Abadde mukama, abadde mukama. Agomanyiga mukama, manyiga mukama. Agomanyiga mukama, manyiga mukama. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. This is Jakuba Zisinza Katonda. Bono sango mulalo jakula angatezo zitendeleza butendeleza. So katife, tewali wonyo luko kololo. Kubanga ichisoka, bosi wafegwe tukolera aliyomu. Ye Katonda. Ate fenda fenda bulimunta ina calling, bulimunta ina line, mwatambuliza music we. Okitegeera bulungi nnyo kati byaffe tebiri mu kulwanira microphone byaffe tebiri mu kuba nkokola actually nebogenda mu church nga tomanyi kuyimba noyimba ekirobozo ekibi tewali ajja kukuba kachupa kubanga tebiri mu competition okay kali tukitegeera so buti muganda wango ne side yakolangani omukulu oyo mulungi Gabriel ye promotion manager wange ya yakwasaganya ba promoters bange bonna nebine bivo kati ngawe tuzize wano ye yandese ya kuzi TV ze tero tambula ko zi radio ze tero tambula ko omukro ya promoting omuziki gwa Ronnie Mutumwa okulanga gutu ukawo na ne ku internet yakola omulimu ogwo kulaba nti music tumupika tumutekamu amanyi okubanga tuka matuga abantu okay sebo ife tulinaye no buziwe waife busoga nti abana tibaidi pika music abana tibaidi kutamza music abana ati amanolwe mbaya abana lero muli mukikoze mutya nti imwe kwango msadono ajira okwida wanonga nzolede mwidi nga ni music iwe mwidi ime mchukola mtu okutonde ebintu bintu bimwe bitu okuta mzee bintu ebyo kakodio yeah. Chike mkoze sa ya yeah. Tuchukola mungiri nindi buti tuina buti ifetu bani ba promoters abandi buti nze nganze mkulida ba promoters buti ono promoter waida buweba ida nifia mawalala tugeza kugema music kitu wamu gaita walala kwa tandi kwa kutambuzo, kutambuza mbufo wenda ulo within Kampala, within Entebbe ya, tucho, tuliza kwa kutambuza kali, tulijia kumanga tutula mokatini katibwa tunaida, tukalina Ronnie aliwa nanaida, tukobeda kuyejane ili kutambuli, tia, music ali kutambula tia, bichi vya subida, kubichi vya afunimu mena menu ida kumanga bita kira katulule mokatini kati, tulikulida Jitege, tegera ilala Osarizo we ninki Sebo FM Nifaba singa Ronnie Mutumwa Awizirandi UG JB
I feel your praises. I feel your power. I feel your grace upon my life. Your word is my light, oh God. You refresh my soul. You're the bread of life. Okay, Kanuma Keta, Akomao, Mlenzi Mweta, Ronnie Mutumwa. Dozo likuli robwe mbababu womo. Mwana mlenzo na ye mbalina ichirobo zainegiri jako lobi yamu. Waulidanga Yesu akuingire. So, promoter, tupede tulisaidi ye uweyo. Oba doli tukwabede bintu bino bibangu ila bitia. Ngeri jambu bitia ambu zamu. Ya. Sambi la kazi ndalako. Ya, ngeri jetu ba tulina kati mkaifu waka ba promoter.
tubaka ngeri je tugemaganya mu omulimu ogotwa wabawo abajja mu Kampala abatambula Entebbe abatambula obupo unabona bona bona obo twageza ku simplify ngeche ntira tufuna yoku obusente obutonotono twageza ku gemaganya buli omu so olwemba bwe tufuluma mu bani budget yalo yeah, nti bwe tukubya olwemba oluyaka baleta akomawo mwale inga budget yalo nti yeah. Waneno ku Sebo FM tuda misa chitu damu zizika tuti tuda kolati yeah. Hatuti wetu wetu kula, wuti olimba luyaka wetu wetu furimu. Tugeza kwa ilan pula mpula tuwa wuko lida budgeti. Nga yaka senti na yaka samu. Tuwageza kukuku nanga tutambuza ku radio, zedenda ulo TV, zedenda ulo kuba. Video wewe furime, na tuwala ku TV. Audio wewe furime, tuwala ku radio. Chini shite wetigeza geza kukutambula mpula mpula mpula. Muta zuna mna venda wetu kwa zisa. Okay. Kali tusigeze dachi kamuna na tuboneke ndi tuva wano tusigeze dachi kangamuna na ate tulikwenda tugeme moko na masimo Ronnie Sebo ndina ebibuzo byange ndoza anga bibiri biti challenges chidoli kufuna mu entertainment muno oba mu chindu chino cho walonde cho kuba muziki cho kuembe ndongo ya Yesu ya ngabo manyi Sebo nti buli chintu chonna chonna mu ngeri yonna kibane ebyangu kibane no busozi kibane obuserengeto okitegeera kane guno omulimo gw'okuweereza Mukama okuyita mu gospel music nagwo gulina challenges challenges soka nti si buli muntu enenna nti ategeera gospel music ate abantu gospel music bamanyi omuntu ala mu mbeera olunsa y'okusaagirira ne bagamba abakola gospel enyimba zaabwe ne babiteekamu okusaagirira soka ti wano mu promoting a music ba promote ekintu kyebatera okungamba nga bakomyewo tituwagenze ku radio gine tugenda ku radio eno ne tugenda ku TV ne bwe tubadde tutuuka nga tubagamba gospel music baga ah gospel music tubadde tumanyi mu abakubba ebigoma niwe banga gospel music abamu ne balwa ne kugamba ne kibawa n'obuzibu okubanga bali receiving a flash ezo okujako music nee twebaza nyu 7FM nti ibuze ebyo temwabitubuziza twatusa ni kintu kiba kyangu so zezimu yemu ku challenge kati gyosobola okugamba nti weerya ekintu ekyo challenge eddako eringanga eyokubiri nti gospel music nga omanyi nti era n'enjiri bwebityo bitambulira wamu the gospel enjiri ebuulirwa ne music wa gospel bitambula byonna nabifuna okusomooza birina challenges biyitamu nti rejection eyo ujitegera okay. Rejection yo nti omuntu ajaka ne kuba kuyimba ku mukolo kasoba ngo uyimba gospel baine ngirije batagenda nyukutwala serious bajja kuita omuyimbi ajja kuwa wasachula none ajja kuwa wasachula naye bakuita jokube bagambe gwe oli mukuweereza mukama so basasulono nono gwe bakuleka mu space so ekitege okay. Ebanga rejection yao kale nga tumaliriza waliyo yeah. Ku kuchoko bantu singa ti yali ndonge no singa ti kwali kwembera Yesu kuno na ndibere kintu kino tichito kwako before bingi bisandi tusemu singa nali simbira Yesu okitegera before bingi bisandi tusemu akicho enzikiza nokukiza ndine ku 7FM ono sandi tuse singa nali nga simbirani simbira Yesu benefits nyingi nyo ezi mukuweleza Katonda okay. Nzize mpita mu bintu zenda bintu bingi waliwe nzinyize zibadenga zegula mu bulamu bwange actually nga chiva kuimbira buyimbizi mukama okay okay yeah. Kale 0 7 2 9 8 5 6 5 ni kuzo msambita 000 ikomeka kale saroja kunkubira kwa kasimu oboneke ntio yogera ko kuniro nyo mubuze choi nacho nachona tuboneke nitumaliza Sebo Fama hello wanje yeah let's go kale wena jobo mama dalton ni anene na angaiza mama ni mama dalton yenyabo kyandi koza mukobe huyo bambi omuvubuka yayemba bulungi omuvuka yayemba bulungi ya mumaisa tusina mpereza yeyimu kari we bali kusima nnyo nyabo kusibye kusime we bali kusima nnyo bako byati omuvubuka ayemba bulungi Sebo Fama alo Sebo Fama wanji ono oli kogera ni sako okuva ne buwaiswa sako okobotya ndiwo baba omulenzi omuulire muulire tata eta mukangemu ali kuulira Gweroni. Wanji Sebo. Kawani chi. Ate wali mpapa. What's up, what's up? Wanji? Olikiria. Andikiria. Omkwa bwaga simwana. Yesu akumye, Yesu akumye. Amina. Babu longi papa. Amen. Kali. Ronnie nga tusibulo inake mbaka yaka kitulijo kubanga tulekulona kula lero baka kitulijo kubanga tu premier linga olina kula lero yogira kuku kukemba kano bifonga tukali jama ulire
Yeah, tuina oluimba olupya, oluimba baluita asobola, Yesu asobola. Lulimu olusoga, lulimu oluzungu, lulimu oluganda, oluimba luno ogenda lunyumirwa nnyo, tugenda lupimira linga leero, video yawe lwafulumye, ogenda lunoonyako ku internet kweruli, Facebook kweruli, YouTube kweruli. Social media platforms zonna zonna nkozesa Ronnie Mutumwa. Wono searchinga Ronnie Mutumwa, oluimba ogenda lusanga lulungi nnyo, video mpya ya kafuluma. Olimba ono genda luno onyako baluita asobola. Omuntu nga akali kutu kukuulira asobola oyo. Asobola ono wali oliko biki? Asobola. Olimba luno tuzize tuita mu challenges ezenjawulo nga Uganda. Si Uganda yoka n'ensi yonna yonna. Naye nange naliko omukubeera likiridde kiwadde bwe kyajja nali manyi banenyinza obutaki making. Naye waliwo ekigambo ekyatonya mu mutima gwange. Nti mu bintu byonna byonna yonna in the midst of all challenges Katonda asobola. Okay. Yeah. Kali katusokere wa promoter, promoter sibula kubatuuliriza. Kansibule. Mtuwe baza mna wana awa ibali tuuliriza. Kuralelo. Mwebale. Mwebale kuwa gira. Mwebale kuwa gira Ronnie Mutumwa. Ila mwenyongiru. Okumu wa gira mwenyongiru. Okumuenda. Producer ni danso ke mtumile ku. Tumida ya abantunga basatu. Na inda mtumile ku. Aba kaili bangabali wakache ndi bali tuuliriza. Ni baza mna wana awa idokuzi ika dada. Dada ya fa. Chamulu ya mune mune kweyanziza. Okay. Chamulu ya uwa aposo isangu mugenzi ya falasiela mkovid. Tuwebaza mwebali. Kale, Roni, oina ya kadachi kakamuwe kati. Osibule kubatu uliriza. Abatu uliriza balunji, wanumukamuli, mayuge, jinja, iganga, nebitundu yonayo nebila lebila nyeo, bane mwebali kutu uliriza. Mwebali kuwa Ronnie Mutumwa, nange mbebaza, era nange ngambanti mbenda ino. Ino. Ya, mwebali kutuwa gala, mwebali kutuwa uliriza. Oja kuno nyako Ronnie Mutumwa. Kale. Social media platform, zo nazo na kuwalibu lunji nyo. Oja kubango yongero kunyumye njimbe zifana kubezi. Necho kubile njimba tuze sewa nukusebe FM, kube simo zisabe. Ulinyali ya mkama page. Tuli kugaba kanamba kani, ka promoter kako? Ka promoter. Promoter gaba kanamba. Namba yange 07562-6414. Obaji some mulu nuletu singo ote gira. Noti musambu itanu mukaga. Zilo musambu itanu mukaga. Ibiri mukaga inaina ndala isatu. Okay. Yeah. Omusa adona wa edo kamera nani? Omusa adoyo ba mweta Elias Muanguzi Elias. Elisa. Bless up. Mm. Kari katuetole mo katini kati. Tuidakuma nga tupremia lingo ulwe mba maisa. Ukasatufa mauli letu idaba nga tuzanake mba kano. Toga mwaku radio tulikuida. Sema fama we uruguma. Edisike edisirika. Ronnie Mutumwa. Ibyali byalema nga nesubi lyabula kati kankubulire njangweri Yesu nawe akuumuza kuyimusa kuwanguze gwe mwesiga kuwa obulamu mu bujjuvu. Don't you worry my brother, just believe. You no go worry my sister, asobola, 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 asobola. Yesu asobola, yatuwanguza, yatuwanguza. Yesu asobola, akusitule, akuwanguze. Yesu asobola, mbera joyitamu ya kasera busera. Neitala erimulikiza
sister.